Nakuzo mwezi alinya, mwezi gwa July, omwaka 2021. Enamulanda mu biseera bya lockdown mu maka g'Oluganda Musoke Yokana. Omutogo obubaka gwali nti tubeeko n'emirimu mu Mukama waffe Yesu Kristo. Ekigambo kyanyweza nti kitugwanidde buli muntu okusanyukira omulimu gwe yakolera mu Mukama waffe. Omuntu alemenga okwenyumiriza mu mirimu gy'abantu abalala ku Mukama waffe Yesu Kristo. Woba wejira erinnya kyatandika bw'ekiti. Tuna Abooluganda bavudde mu mubiri naye ng'engeri gye bavaamu mubiri mwetwe twewuunyisa. Naye ti Owooluganda Kizza Juma yakola nga wali ku muganzirwazza ne mugamba Owooluganda Juma tujja kuba n'olukuŋŋaana. Naye tuli mu kuteekateeka olukuŋŋaana n'ekisenge mwe lugenda okubeera kipya. Kale twetaaga wayaringi gwe tukola, twetaaga enaka ne waya z'amasannyalaze, twetaaga ettaala. Kale muganda wange, twetaaga n'emmere na kindi kyonna kyonna ky'oba osobodde otukwatirako. N'agamba nti kale olidde. Nali ndi awo nga nkubira ng'agamba nti Owooluganda nti eky'ettaala kankikoleko. Nina balubusi ziri eno n'ezaakijja enkola ya Mujamani ne waya y'ettaala ne yiya raundi si ziri eza fulaati naye simanyi binasobola okukola obulungi. Naye mbadde njagala mbikuleetere olabe obanga binaakukola. Konze kale nali ndi wano yali aguza akamotoka ke kakikumi ka Corolla bambi ng'abireese. Era byebyo bye twawayalingisa. Ettaala ezo ze mulayezanga ku lubalaza lw'ennyumba eyo endala eyo ekwe mwe tusula awulidde. Era ne balubu zamusempa muzirabanga za njola za kunyola bunyozi. Temukama yali amuwadde okuganja nga Katikkiro oyo Mulwanya gundi Walusimbi yini ya Walusimbi yali ng'amwagala nnyo. N'omwami ono omulala abadde akulira Buganda Board, Buganda Land Board oyo nga naye mukwano gwe nnyo kati nga bamukulaakulanya omulenzi oyo ku sipiidi. Kozi munnange ebintu byaleese n'agamba sijja kubeera mu lukuŋŋaana olw'ensonga eyo. Kale bannange ti Mukama bawa omukisa tetusiibulagana. N'agenda ku mirimu gye. Yali avuga emmotoka ye ava mu lubiri e Mengo ayita ati ku Ring Road addeyo ku Muganzirwazza. Emmotoka n'emukubba ekigwo ne yeefuula teyaddamu n'afiira. Kati olwo olukuŋŋaana lwe yali agenda okubeeramu lwe lwali lugenda okusembayo mu bulamu bwe. Teyasobola ddulaamu naye yakontributinga ku by'olukuŋŋaana olwo. Kizza n'ayambula omubiri n'agenda. Yali mwana wa mwannyina Ffenna Kakande. Mukazi oyo yali munaku ng'alina obwana bwe bubiri. Yalina oyo Juma n'akawala akalala oba nako akayitanga Kanna Kakande naye ng'atambula nabo okuva emutundu ku lusozi n'agenda basabira e Kampala eri emulago ng'atambuza kigere. Oluusi yabulwanga ekyokulya neyeggalira mu nnyumba n'abaana be n'asaba ne babeera omwo. Yali atunda mawulire wali ku Crested Towers awo ng'atuula mu luggya n'atunda amawulire. Bannyina Ffenna Kakande oyo bambi nga kanyiikivu kakazi kanaku naye nga kasaba n'afa n'aleka Kizza Juma n'abaleka nga bato. Kali akalenzi ako bambi ne kakula kaali kafaanana maama waako nnyo naye ng'omukazi nnyaabwe yali ayagala Mukama ng'atya Katonda. Sitaani n'alwanagana ne Kizza n'okutuuka Kizza lwe yadda engulu ne kayimira ntubeeranga naye mu kigambo yamala ne yeebaka. Kale Abooluganda okwambula omubiri kintu kitono nnyo, kintu kitono nnyo. Essaawa yo n'oyambula omubiri munange Joshua ng'otudde awo bagenda okuyita balowooza weebase Joshua Joshua nga wagenze dda nga wagenze dda. Era tekiriko kwogera ntandika okuwuza ye afudde kyamangu ago tabadde mulwadde n'enkya twabadde naye twagize bino ebyo byammwe olita. Essaawa bw'etuuka ebeetuuse. Ate njagala okubategeeza Mukama ayagala nno naye abatukuvu mu kubakungula bakungula sipiidi. Omusajja ono Dawudi gwe boogerako nnyono Ravi Zakariyasi oyo abadde yita apologist omusajja ng'abuulidde enjiri ng'era abadde wankizo nnyo mu kubuulira abayivu enjiri n'okumala empaka z'abannassaayansi. Naye omusajja ensi yali agituddeko ng'agisirisizza nga bannassaayansi bonna bakukakkanyizza.
era mukama namujambula mu esema ya mtu wa so singa mukama yali atwebuzizza kandi mugambe ne mugatole kitojja omusajja oyo kwate tulina gwe tulinawo huulidde tetulina gwe tulinawo mukama ekyo tokikola era omanyi mukama yeta kutegeezaako huulidde Dokas yetabisa yali agasa nnyo huulidde abooluganda naye mu bulungi bwange naamutendeza banange tabisa mulungi ng'ayamba bannamwandu abakazi abo ng'ababeeranga bulijjo mukama naye agaa nange omulungi mwagala jeeno awummule sijja kulinda satani kumusiiga nagisi kamutwale naye abooluganda baakuba kkerere baagamba tekisoboka ssebo ne batumya Peetero yamugamba nti yangu akoma olidde ooluganda yalina ekirabo eky'okuzuukiza abafu baamugamba nti yangu amangu agana nedda ssebo fe mukama tiyamaze kutwebuuzaako tetwakiriziganyiza owulidde yagamba talina kyalikola nga tategeezezaako baddu be bannabbi gwe yakutegeezezaako ku byatabisa nti amutwalako Peetero nage tyategeezeza yagamba tunaaba tetuwaganyiza kuteesaako kubanga ffe ekintu kyatuguddeko buli katukole tya ntinyiga amapeesa gaffe kwata waliwo otera okukwata bulijjo tugire koebo kale n'abagoba mu kisenge naga mundeke ngende yonseka n'ayingira mu kisenge ery'omulambo bw'omu n'asaba baagenda okulyanga abakoola babuloti kintu kyaffe kyagize dda naamubaddiza enduulu neevuga sebaba tasobola okusalawo abaana ne bagamba nti ssebo twalina gy'agenda naye mukama bw'aba akola teyeebuuza naye singa yali aneebuuzizzaako sandi mukkiriza kujjamu Rabbi Zakariyasi nandiga nti omusajja muleke kubanga ensi yali agisirisizza naye mukama yajjawo Pawulo n'amutwala si lwa bukadde nti yali akaddiye huulidde twandibadde twetaaga brani ya mirembe gyaffe n'agira ng'akyaliwo huulidde bajoni wesire bakolumba be basajja betwandibadde tugaa naffe abamawanga tulinawo bannaffe mazima abafudde ekitabo ky'ebikolwa by'abatume huulidde okubeera ekiramu ne kissa omukka huulidde abasajja baatambulira nga bo tebabisoma busomi kawuyutuko n'ava mudiisa n'agwa n'afa Pawulo n'agira bombomba alina omuzingo ogwabwe huulidde ekifo ky'okugamba nti awuyutuko n'agwa nga baga nti awomusoke n'agwa ne tumuzuukisa balina ebyabwe huulidde kubanga bannange mu njiri muyimiridde ekigambo kino njagala tukisomeko mu Bagalatiya essula mukaaga nze awe wanzita era we waŋŋambisa nti nze mpumule ne mpulira nga nkooye nze olunyino lwe njagala mu Bagalatiya essula mukaaga onyi lwakuna mujjaddu nsomera mu Luzungu naye mu Luganda lugamba nti naye buli muntu akemenga omulimu gwe ku bubwe alyoke abeere n'okwenyumiriza ku bubwe yekka so si ku bwa mulala naye buli muntu akemenga omulimu gwe ku bubwe alyoke abeere n'okwenyumiriza ku bubwe yekka so si ku bwa mulala soma mu Luzungu tuwulire Bagalatiya essula mukaaga olunyi lwakuna but let every man prove his own work and then shall he have rejoicing in himself alone and not in another. Waliwo alina King James version osomye nkadde but let every man prove his own work and then shall he have rejoicing in himself alone and not in another. Waliwo enkozesa glory osomeyo Debula Bagalatiya essula mukaaga olunyi lwakuna but let every man prove his own work, and then shall he have rejoicing in himself alone, and not in another. But let each one examine his own work, and then he will have rejoicing in himself alone, and not in another. Nina kwa ndale jenali insomi yukunga yeko is a glory. Let a person glory in his own work. Fine. Katudemu tulisomye. Naye buli muntu akemenga omulimu gwe ku bubwe alyoke abeere n'okwenyumiriza ku bubwe yekka so si ku bwa mulala. Oli agamba nti ono agambye nti alyoke rejoicingire nga muki? You rejoice in your own work. Omanyi njagala okutegeeza kye weekoledde kikusanyusa.
Bubanga gwe wakere nchani wepakasize sente zone wegulira akamotoka. Okavuga ngo uwulira ngo olina emirembe kubanga si kabbe. Gaali maanyi go nakuja naye bubanga wabba kabbe. Buli wekanga ayambadde ekisaati ekifaanana ng'ekyayali nannyiniko. N'oluzinga kontrol n'ova ku kkubo. Tebabanga beebo. Alinga n'omukazi omubba obubbi ku musajja. Muganda wange naye ateganya. Owuli. Kubanga mu nsi otambula olikuba nti ddyoto. Olinanga. Abadde nannyini y'omulengera ali wala n'oweta. Naye ekigambo kino yiwa Oluganda kye yawandiika. Nze ekitegeera bwete. Owuli. Naye buli muntu akemmenga omulimu gwe ku bubwe. Alyoka abeere n'okwenyumiriza ku bubwe yekka. So si kuwa mulala. Naye leero okwenyumiriza kwaffe tukulina mirimu gy'abalala. So si ku gyaffe. Oh, Rabbi Zacharias bannange. Oh, yo musajja. Bannange Brania. Kolumba. Nkutendere ki? Njogere ku Patrick. Those were the mighty men of valor. Those were generals. Naye omulembe ogwaffe namubuuzeemu ne Kalefina nti kubanga baali ba generals. Kyokka tubeere ne Kameja. Owulidde. Njagala nnyo Mukama Katonda kale okunkozesa omulimu. Kakati Brani amutagamba nti Petero n'azuukiza omufu. Owulidde. Naye naye asobola okuyimira naawe obujulizi bwe. Naga nti Mukama wange n'ayimira wamu nange n'ezuukiza omufu. Nga owooluganda Petero bwe yazuukiza. Nga gundi bwe yagira. Naye leero bannange ffe tuli ku kizibu. Teri ayimirirako mu maaso ga Mukama Katonda asanyukire mu mulimu gwe gwakoze. Nange nsanyukeko ng'ambye nti naye ekyo mu nnaku zange Mukama yakimpa. Nange nalaba omulimu gwa Mukama. Nalaba omukono gwa Mukama nga gukola. Mukama yakola kino mu nze. Mukama yakolera mu nze kino na kino. Nange ndi mujulirwa waabo abaasooka. Ndi mujuliza w'obujulizi ku lw'abaganda baffe mazima. Abaatusooka ffe nti ebyo bye baakola tebiboogerwako boogerwa nti baabikola ng'ate tebyakolebwa. Owulidde. Baabikola. Owulidde. Kubanga naffe tubikola kaakano. Oli yayimba oluyimba lwe n'agamba nti mu kisenge ekyawaggulu bajjajjaffe ekirabo baakiweebwa. Naye naffe leero tuyinza okukiweebwa. Owulidde. Omulala yagamba nti bannaffe bo nti baalwana ne bafuna kanani yaabwe. Naye naffe leero tusobolera ddala okulwana. Naffe ne tufuna kanani yaffe kwe kutuuka mu ggulu. Naye leero mazima kwegamba twasirika. Nze ekyo kye nalinwanirwa okuva ku lubereberye. Owulidde. Nzijukira bwe nali abantu abamu. Ne mpuliranga nga balina abooluganda bangi be boogerako. Abaali ab'amaanyi. Naye ku nkomero ne bamaliriza bubi. Kyenava nfukamira n'ensaba Mukama nga nti nkwegayidde kitange. Mbeere ekyokulabirako ekirungi. Owulidde mu bulokozi buno. Nkusaba ompe ekisa. Mbeere ekyokulabirako ekirungi mu bulokozi buno. Lwaki abooluganda bonna be bambuulira be batandika ne boogerako ng'ekyokulabirako ekirungi nti baakola bulungi bagenda okumaliriza ng'ebyabwe byali ki? Byali bibi. Naye mulembe guno taata nze sisobola. Tosobola kunyamba ne mbeerako ekyokulabirako ekirungi. Ne ntambulanga nga sirina bbala mu bulamu bwange. Bwe ntyo nali. Nagezaako okwewala ebisikiriza byali bingi n'ebyekombebwa mu biro byaffe byali bingi. Naye saatwalibwa n'ekimu ku byo. Mpita eggulu n'ensi okuba omujulirwa bwe ntyo bwe nali. Bwe ntyo bwe natambula nga bwe ndayira ne bwe nfiirwa sikyuka. Mazima ga Katonda, Katonda ye mujulirwa. Nze seegombako n'akatono ekintu ky'omuntu. Kati olaba nze nazuula na luvannyuma. Owooluganda ayinza okulya enjawulo ku Owooluganda. Naye nga nze bwe ngula ekintu kyo nga Joseph bw'akomu n'agamba nti dadda ekikumi kyo kino kibadde kisigadde mu mpale yange. Nga bwetyo tesisobola. Owulidde. Kaluba olwataano. Sina. Nali neekuuma ekintu kulimba. Kati kiri mu nze.
wayiriza ow'oluganda okwogera obubi ku w'oluganda saalina bbaala saalina kintu ovula n'okwasa kwanzijira bugizi nga akisidenti ndowooza sandiwasiza kubanga olw'okuba naddiŋŋananga omuliro kanze mbeera mu kusaba essaawa yonna saalina kikemu kyantawaanya saakirina ab'oluganda njogera mazima siriibi saakira abeerangako ne banyinaza abamu ne bambulya n'obunafu bwaba bbaaba ne mpulira ebintu bingi nanga basajja bannaffe nga balina ebizibu tewulita nali manga ne mwannyinaze yali mukyala mulungi nnyo fb naye nga twayungagana nnyo nga twayingiragana mu nnyo naye nga n'ennaku yaffe tugisinda babiri wulite kazi yafumbirwa akasajja katini kalinga ng'owooluganda matato oyo bwati naye ate kalinga ate katini omukazi wa maanyi munenenene mukyala mulungi naye akaami sajja kampi kale twanyumyanga bingi wulite kubanga ebyaffeffe byonna twabimaliranga mu kusaba mwannyinaze ki ekiganye nti kino na kino kindeetedde obuzibu kaffe tusaba tetwalina buzibu wulidde nga tetulina buzibu ate nga naye talina kyagamba takubuulira bwatyo nti oba omuyambe mu kino naye banange kale twali batukufu singa feibe yafiira awo singa naye nafiira awo tekyali kiseera ekyali kisinga obugulu awoli era gyogamba nti mukama katonda nankola bulungi nempulira nga zeeyo nseetini nze mbasiibula nsula nsaba kufa nyende sikulimba sikolerera bwereere bujja okwebeza kanjirambeera nebakwongerayo emyaka 15 nga musajja atukezekia ogenda okumaliza nga olesa ababulooni obalambuza enyumba ya mukama kyate olesa obuzi oli naikali twabeeranga bwe tutyo nabeeranga ne bannyinaffe bajjanga awalinga ngaolaba nga bafutusa entebe eyo mwannyinaffe nti olamubugani kiki nti olumbeerwa omubiri guno tukole tutya yokaana konza ekyokola tukimanyi ujje tuserengete tuserengeta mukuŋŋaaniro lyaffe nga tubeera mu kigambo nga tusaba abooluganda baapangawo nga baamaanyi nga abawala abaffe baali tebeemoolamoola ng'otunuulira mwannyoko nga amaaso ge gali ngaag'empologoma twabeeranga mu kwaya ne tuyimba nga mutunuliganako mu maaso bwe mutume naye nga tewaliwo ekintu kyona kyona kiri naye ebiro bino abawala bali mu kanisa muno asitulakasimuke n'akakuwa bwati otekemu ennamba kakati ekiriwoku okukuleka wano ne mwannyinaffe omu ne mwannyinaffe omu ne bagamba nti mukuume ennyumba wano omulenzi n'omuwala bayiriba ekiro kyonna oyinza okusanga lwesi eri mu nyumba eno si erimu enkuulu waliwo wano muwala wange gwe naleka wano naye oli gwe nali nsuubira nti wa luganda nga ate amulinako n'oluganda yagamba twayiriba emisinde wa ng'afuusa enkoko mpanga addukaye naagiza ati amawoowaasya obuli gwafuutula mwannyina naola twagendanga ne mukuŋŋaana nene n'osiŋana nga mwesulidde wano osuze wano ono adinensi ono birungi oli wakati ne bannyobo katinawaluganda atuganda mwe lwaki musuze bwe muto abiri mavini naasulawa nereza naasulawa twebasebwewafenatwebakabwebasitwalinanga naye ebiro bino oli ayinza okujja ng'ayita n'omuggo omukadde ayita n'omuggo aniyo basowano tetwalina ebyo niwegenda ngaokulaba ng'abantu batandika okuyingizamu ebintu ebirala obutuukirivu bwe bubaawo mwena mubeera mirembe tulabawo kintu kyona kyona naye mubeeremu abafaagana baleeta ebizibu tutwalinga bwe tutyo kubanga twatyanga ekigambo kya mukama kati naalimba aty ate mu linnya lya mukama katono muzeeruyo kati ate naawayiriza nti owooluganda
kati sinzira okwogera kino na kino ekigambo kyakukubiriza nga ekintu kimu omuntu bw'awulira nga ayagala okuwasa awulire alabe bekikwatako mangu olabe gw'osimye omutwale fena mubiro byaffe batandika n'okulwanagana naffe nga n'abakadde balwanagana naffe balina ng'abaagala tuwase lw'amaani mujawo mukuze lwaki temuwasa lwaki temufumbirwa nga lwe lutalo lwe tulina lwaki lwaki teri omanyi naffe abanja kufumbirwa teri owa luganda abanja kuwasa ng'abantu batukufu ekiseera bwe kyatuuka ekyokufumbirwa ekyokufumbirwa abantu batandika okugenda mpola mpola ne bagenda bwe nebaza katonda n'abamu gye baafumbirwa bakyali ebyali nga bugubugu eyo nikakati ekiriwo wadde mu kanisa mu ojja kusiŋŋaana ng'abala kyebaagala kufumbirwa ekyokufumbirwa oli si kyaliko wabula atayagala okuba ne boyfriend ogati kakati ate kigendererwa owulira ng'okuze owulira ng'otuuse owulira nga weetaaga kale nobeera ng'otunuliramu abo abajja gy'oli owulira olabe mwalisiriyasi omugandine siri ku byagundi byabaayizawo aa sipamye bufumbo oba gwe wuuyo twala tugende tufumbirigana nakyo nakyo kiggwa naye n'omanyi obeerako n'omuntu n'omuntu okola tukyali mu courtship ya courtshipping courtshipping what ebintu si byakumala biseera oba kufumbira okufumbira oba okuwasa kuwasa nga tukyo nakyo kiggwa kiki ekikubeeza nga weeraliikirize ng'olya waliwo ekiseera w'otuuka n'olaba nga tokyasoma omuntu tukula luseeka okanda kulwana nagwo nga gwe ogendera kulaluka mukama yagamba ekyo kirungi kali kabonero akalaga nti osobola ekirabo ky'obufumbo kirimu mufumbirigane muzaale abaana kisi kibi kubanga waliwo omulala ataliko na netiwaaka ng'ajja nakwegayirira abakadde mu mutegeko emikolo netiwaaka ziddeko netiwaaka eyiyo nungi kwee tatuuka kati lwaki ate lwaki tuyambe buyambe bwe bifiira eyo mufumbo netiwaaka nezibula awo jangu tukutegeka emikolo ekyo n'omulala nga munange nga kugamba ng'obulamu bwe tabuwulira bulungi nga mulaawo tawulire obulamu bwe tenewankubadde ebitundu byange tebirimu obulamu naye ze nange neegomba okuwasaba nange singa mulinaegetuge munkanikamu munkanika ne bayita abalina ebirabo ebyokuwonyanga nebakusimba emikono ne bakuseetinga owulidde ne bagamba tulekeraawo owulidde taa sitede nga tu ne baabigasitinga kongera nti aa ogasuse okusetinga n'otemu olwobufumu waliwo agamba tinze toleeta toleeta nga kaddebwe toleeta toleeta nombage tuganika ntikaawo nelekeraawo ntambuliraawo sijja kusobola wempulira emirembe gyange okusinga okutawaanya obulamu bwange owooluganda yagenda n'agamba nti munange wabeerawo owooluganda ow'engeri ngeri ng'obulamu bwe bwe bulina ekyo tebutaana nti owooluganda mulungi enga ababuulizi b'enjiri ogwolekeeka ne mukazi wo okumukuumirako kubanga tewaba buzibu oba olese sisita nebraza sisita ekyo nakyo kirungi okusinga lwoleka lwolya ng'afuuka owuli abadde owooluganda ogena omusingana ng'ate afuuka kale tubwekityo bwe kyalinga ekkanisa bwetu bwerina okutambula owuli abawulira okufumbirwa mbagamba bulijo si kibi okufumbirwa n'okuwasa si kibi owuli tobunyaabunya bulamu bwe era kubutawanya lwaki obufuukira ekizibu nebebaka mu buli obudde ne bukyanga bona bonna obudde butambule bwerugoluulira otunula osanga gonya abali ewe bakulira kkekintuna damoni akaenedda bayibuli egamba nti aa kubanga kyekirungi okufumbirigana oba okwasa okusinga okwakanga naye ate abantu bakyebalama ate ne bayita lugendo lwanvu nyo tetuziranga nga kalubirizaala
Kumujeko ki? Oba kakano mukama wafe singa mujeka matu.
ng'ampulira ebyama ebitayogerekeka ne mpulira enkwe za Satani ne nsobola okusoma ebirowoozo by'omuntu beemulugunyanga mu mutima gwabwe nga teboogedde n'abagati mwemulugunya olwakino ekizibu kye kiki okugamba nti ebiyo olukujiddwako obukunga nti beti kyekisale ky'otambula ogende bwena n'okwekanga ne beekanga gamba nti anyani asonyiwe ebiyo olukujiddwako ngoye asonyiwe ebye ate nga tosobola kukyogera bamutya ali awo n'amagerogi yagenda okulanda gati gwe kirwaki gwe weemulugunya olw'ekigambo ekyene ng'ate gw'obadde mu mutima gwo naye ffe leero tetulina dini mukama katonda waffe omuntu mukama waffe amuggyeko ki twandibadde kubanga obugagga bungi bw'alina omuntu yandigeze n'abaako ne kyamuggyako oba twandimuggyeko ekigere n'ofuna ekigere kye ekyabuulira enjiri naawe n'otambula nga wano nawaliga ng'okugeza twalira oba n'omuggyeko okugumiikiriza yagumiikiriza empaka empi wulidde wabeera nga naawe ng'osobola okugumiikiriza nga totiisibwatiisibwa wulidde bayinza okusekerera akasajja ke wafumbirwa n'otalyona kutambula na musajja oyo ye musajja wo neeba kusekera ti yafumbirwa akasajja ke ntambula nga wefananga ntambule nganzeka wulidde buli kintu neeba ng'osekerera ti mukama waffe ne bamusekerera ng'afumba bwe teyafaayo wulidde yagaa nti byonna gwekutuukiriza byawandiika naye tiko omusalaba gwe n'agutuusa wulidde tuteekwa okubeera ne kye twenyumiririzaamu kubanga kyawandiika eyenyumiriza eyenyumiriza nga mukama wulidde twandibaddeko n'emirimu mu mukama waffe Yesu Kristo gye tukoze naffe twenyumirizeeko mirimu gyaffe ekiseka wulira essanyu nga lijjira okutta n'ogaa nti naye nange kino mukama kyeyankozesa wulidde nasanga oluganda ng'alina akaana nekaalya naye mpola mpola nekateeka k'emikono nekasabira mukama n'ampa ekisa leero we kali kakola ki katambula wulidde naye tuli bakristaayo kyabatalina mirimu ekigambo ekyo kinuma simulidde enjiri nendeeta eno ate n'omulwadde ali mulisisira ne mwokusabira n'omuyala simulisiza fe baavu mu kigambo ne mu mubiri ensawo zaffe nazo zijjuda ebituli temulimu wadde feeza wadde eza ate n'ensawo ey'omwoyo terimu maanyi kagamba era omuntu n'obeeraawo nga togasa banaagaani atukolimira soma olunyere guli mu nnabbi Isaaya kaaga mwe kaliva ku nnya olusooka ekigambo kye njagala kiri wansi neekiva ku nnya olusooka egamba kwa omwoyo gwa mukama katonda guli ku nze kubanga mukama nfuseeko amafuta okukola bino one okubuulira abawombeefu ebigambo ebirungi two atumye okusiba abalina emitima egimenyese three okulangirira eddembe ly'abawambe four n'abasiba okuggulwawo ekkomera five okulanga omwaka gwa mukama ogw'okukkirizibwamu n'olunaku lwa katonda waffe olw'okubalabiramu eggwanga n'ama mukaaga okusanyusa bonna abanakuwadde okusanyusa bonna abanakuwadde bateekerawo abanakuwadde mu Sayuni okubawa engule mu kifo ky'evvu amafuta ag'okusanyuka mu kifo ky'okunakuwala ekyambalo eky'okutendereza mu kifo ky'omwoyo ogw'okukungubaga balyoke bayitibwa emiti gya butuukirivu mukama gye yasimba alyoke aweebwa ekitiibwa tuyitibwa miti gya butuukirivu mukama gye yasimba olw'okumuweesa ekitiibwa ye so sobola okumukwasa ensonyi owulire bwe tuba miti tuli miti gya kunogako bibala tuteekwa okubala ebibala n'ogenda okwetunuulira nga batange tebakyalina kye bannogako tebakyalina kye bakunogako nze nina enkola bekabanga kayembe ke nasimba tekampa miyembe nkanda kateekako busa bwakanywu nga tekavaamu kantu kona emyaka emeka emeka kalya salawo nekatema nekagenda ku nku ekafumba amazzi kubanga kagasa ki okubeeraawo naye ennaku lwetubeeraawo nga tetubalira mukama waffe bibala owulidde ogenda oga nti mukama katonda kati ngasa ki ndi muti gwa butuukirivu nteekwa okuvaako ekibala omuyembe gwenyumiriza olw'ebibala byagwo nti nze ndi muyembe era mbalira abantu ebibala ne balya ndi zabbibu
banoga tebasugula mu mubisi abantu banyo abatendeza katonda nze ditini banoga nebali akubyange ebibara kunze injigere yabo nibona ngadaga tuze ndimupule sana kukuti ya ita kiki sikili ya jeje mwenanga uwe rambu amu ya mbao ni uke nukufu uza nize di mwera manyo ya kupapu ya kumeza kukunga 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 kumeza kukunga di mwera manyo tarina chakura chiku chavao zedi setara chazimba nyumba tawi za kumuja kuru kunti afumbe tani yindu avalara jiri kiti kasura kongwa wewe mwaye futenga bali ndakufuru kuko eliyo omuntu nga setani yakufuru obungo obubibonna aleta kuko nga ate tunakibanga miti gya butoke mukama katonda afatubere banani tubali bibala nange bwe mbanga mfudde nga mulina kye muzijukira kone mugati ne bambi olugando yo tujukira mukama yamukwesa bwati ne bwati nirele vilo vino uru ganda afana agenda na hata sigaranga jukiwa ngatayina kiyareka Ibrahimu yareka kuhiwa rabio kukiriza toyinza kumwela vila toyinza kwela vila Musa no mungo gwe toyinza Elia no mungo gwe Dawudi na ikitara kye ili ufu bandanga kati musoke na ikike kikeche mumani kuhinza kubela wanga kuguu njinti sajoba no kubo mkazi kakadeta kakadeta Nawe ganda ani tikaranzi no kutakunga na we. Mundi no kutakiri na uke. Kwa ino wa Uganda, wa Uganda kachende no kubusa busa. Oli ya liya busa busa. Uwuli. Kitu ima tinoze kwa chibaraki. Kala ya Uganda, mwenebe kutu. Aba agaru kubali iwa, mwenebe kwa kukira akomu. Uli. Kwenye zo kuhimi lila unga bunafu ya teki, bunafu ya bandu. Kile chitwa panga tuima tuwa togenda tonziza goba togenda tonziza goba togende tonziza muka maneva ziwe sege nenda tuwane ko liza tuwane ko hundi bakujukire neba gama tuyugora batu yakubo muzimu gwali gwali mbira mukanisa nicho ne kintu kigenda uganda baru namba yaita nabara kuwe wa mutumi ngaba mumanyi the son of consolation ngaba yimira gwali wali wawe de mwamanywa ejabo uganda bomu nga yimira na kuwe mutulizi gwe bona uno bya mukama wafu no de mwamanyi naba wo mutulizi bampu pemi bonga agenzo kumuli de nti o uli na musanyuka atemwe nani mwabaro obisira Oga nanya sele ngese nyenzi. Na hizi chii ya luna wa Uganda zamba wa Uganda pae. Awa Uganda chamuni na ujulizi, tefui na ujulizi. Zafibi wa wenda, zafibi wa wenda. Hii yeta ina kwa ujulizi. Hina zafibi wa naki za ganga kwa zafibi shuwa. Tufi, tufi kwa chikina, tufi. Kati kwenye kichina. Nika kati okuda. Okuda kukashini. Bari kuduru. Bari kuduwa kutikurudo. Mazanya. Google ya ringanga Google ingi waroko sa. Tabu. Na tabinga. Kuna mechari kufiru muzo nazoza kati kwa zimanya ni. Kapitani ya Amerika. Simanyi mesita Amerika. Simanyi. Eze ike ilo msajja jana gubo mzimu. Tele mgoda huu. Ya gugome na mane yewe kambuli. Na yena ya mazo kusawa yena ajina na yewe kambuli. Mbuli kwa sabi ya uwe mbu. Kaga ni mwaba mcha ajena mbalo. Mbuli mbuma. Zecho nchimazi. Kati chiji wena agenda.
تريد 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 mukama afa kutuga mba kubana bibala bera kone chipocho mkanisa ndera kutuka boti bamba nyate omuyimbi atuse oba oli muyimbi olwale olukunga na runanyu oluganda singo kubega lo mkanisa munayingidewo bainango oluganda mbulambago ngechibina kinene mwamba ni Yesu mwamba azipeka mubanga tana zitandika mamba oh mamba ni Yesu mamba nagira abeyo nabenya abange mamba inenga zita nazikuba natabale kibina nalo kateka mukozokale omusajje zizenga zanjawo natumulirange bibatu atakubanga azigize bwange inga zikoze kwezi nakanya nze nkuba mpumbye tata I don't have the skills ya imbanga ye mulungi ha nga akube nga ruga banige nga lezizi mungi oba yali na kimungu galo kale mba ngotegera nti oluganda huyu akoze eki ayingitewo naye kanisa ekanisa tikyamanyiddwa omuntu nabeera mu kanisa nga tebalina kye bamumanyiko owokujjako bakumanyiko olugambo okutabulatabula aboluganda mu ngeri ye tosobanga bakumanyiko oluganda atula mu nsonda nabeera nga awinkinga abawala I'm going to go to the house. I just said, I'll go out.
na kutusekere. Babu Uganda babiro no tweyia bweyia. Oyingidde mu kkuŋŋaana bw'otyo olw'olulangana byalagula. Mwekuuma ab'oluganda ab'obulimba
Ono mubuulizi
Nika kakati kutania. Kubanga kakano njagiru kule kiza mukama wafu Yesu Kristo. Uli. Emulimu kukua kula kwa kufuka elinyalio. Ule utugama ti Filipo mugulizi wengiri. Atene tubane Filipo mutume. Bari wa mbirobi yebimu mwekawi yomu Yerusalem. Ti Filipo naserengete Samaria. Ndi Filipo chomutuja. Oyo Filipo evangelist mugulizi wengiri. E yali omuku musavu bali bebalonda okugabula ngabo Uganda emmere. Nati ye Filipo omutume nti ye, emirimu gye yagikolera gindi. Naye leero tebasobola kwawula, bonna ga Filipo gali awo, tosobola kumanya Filipo. Bonna gabeerawo ga Filipo gali omu bwegati gonna, bonna ga Simu, bonna ga Asenika. Tekuliko n'omu. Nali mukanisa nga batuka musokero kano, nga guno n'ogaana musokero kyano. Emusokero kyano yalina ekirabo eky'okuzimba. Oli, necho kuyimba. Kale, abasajja mu Uganda. Kunyiriri zinebbe. Obanga batuyise emiti gya butuukiro. Batubanja bibala. Kubanga omuti omutuufu guba n'ebibala byawo. Omuvule tegubala bibala bya bantu kunya. Necho obugagga bwakyo kimanyiddwa. Guvaamu olubaawo luki? Olulu. Ayagala okuzimba, tayinza kugenda ku muvakkedo. Ayagala okuzimba, tayinza kulumba ovakkedo. Rupa kende ya muda hizo kumu. Wai, jangale mbao. Rupa kendo na mga anji obusimu. Wacho zo kundu ulina. Nse mbala rupa kendo. Umbuza mbao. Na yae gano kuzimbo mkulete kumuona. Uwinde. Kwa kusapla higa tila. Na yae gano okufuna vitamini mbuli. Na yae gano kumupa kendo na. Kwa mpua pari te kuzimba mbuna. Ni guo nyari o yarumu enjala. Kwa anugacha alia. Obulamu wewe mwelewo. Uli, leo tufube, batuba tusaba, kumurundi kuno bana, kati eriyo Buganda tuba sabidde nnyo, ne ile leo gama ati mukama katono mwenze mtiyo na, abo Buganda basabidde banga tene, ne njagala tangi kitange kuno bwebwele za bobo mpa. Ompa amani wa mazo kuno ngosa, nange sabirenga abadala. Kumanga nteke tentu wawawo wetavu, kumanga mbatenga ngandagana, okutusa baganda bangi bansalira. Kale iyo n'omulala ddagana nganza. Naye nkwegayiridde mukama lwaki n'ogumberera obuweereza. Lwaki naasabiranga abalwadde. Lwaki naagiranga ki. Naye tubeere nga tulina we batulabira we batutegeerera. Kati balina okutumanyira mu mirimu. Owulidde twobalaba nti ne Yesu ayitibwa Yusito. Owulidde. Ne Yusufu ayitwa Balusaba, simanyi Balusaba. Ne wawa ula. Waluo Yusufu Balusaba, hali waluo Yusufu Balunaba. Huli. Kewa mongela kontu, huli omwana we sanyu. Ne wama ula kono Balusaba ya liye sibi kumatia. Mukaruru kari anayanda mchepocha wile sikariwa. Huli. Ne yulama na eno yomusajia ne yamanyi waluo mkukirivuwe. Yali munyikivu nyo mkungana za mkama wa Yesu Kristo. Yali mkaga mkujulizi. Uwe mimi mja mkama wa Yesu Kristo diakora. Eda bantu bana matia noyo uwe Uganda. Uli. Kumbi bali benkanya. Bali nganga Kalebu nani na Yosua. Nga bantu bombi wa amani. Kalebu na Yosua bombi bali wa amani. Eda singa Yosua Yesu magizambu ati Kalebu yali yali yeji kuhoji. Ababili ya kubayi nechilabe choku kilizanga. Baki machi echemu. Uli. Kale no abasajja Buganda. Nti omuntu kubanga kimukwanidde buli muntu atemengwa mulimu gwe. Omuntu alemengwa okwenyumiriza nga mulimu gy'abalala. Naye naye yeenyumirize nga mulimu gwe ye, asanyukirengako mulimu gwe ye. Ne tunaagenda okumaliza nga abamanya mu njiri muno batono. Obuli. Kunoogera okulaba Mavini. Mavini yeeka Mavini yaliwe. Oluganda Mavini. Oluganda Mavini. Nekyo tona bakutuka tona tuka kalunga ngeri nya yatuka Mavini nganabe yobamanyi Mavini bamugenda kulinza okubula bako ekyo tero oluganda Mavini Mavini bora bori Mavini yakoli nyo musota ne gufwa Mavini Mavini omanya tutumulyo lye likusooka litambula ebintu mujja tukola mukama tuje jitu kulembera ogenda okutuka jini nga bagumanya tango muli gwatuka nolo oluganda yagukala mu kumana Aganda. Ngabaku manyi buru. Ojukira woyo Uganda oli eyarotera mukunga. Naga neje sitangwa dala nyodali.
No. To be a kind of project here for them, we are looking for identity. Only to be identified spiritually. Simon, but man, to go in again under fellow Gerafo. Zebun, Zebawagon, Goman, Zebun, Makanika Woga, Zebun, Panaga Organ, the minimum ascent. Only. You know who he was, and you know who he was. But you come on, you know, but my name is Ugano Yamu. Yes, you are in the house. That is subsidiary to what you should be. Where Ugano and Abbey, oh, we were going to live with you. But Ugano was a given says, but it's a for a phone from work and the woman and the yard in Abbey. There is a wound. Unogera kulaba ngamanya ga mwagenda giga kuma okasira mu mulyabi hocha. Titi ya bawa. Ya kola bitaka ya gari ya lingye ya. Nurubi brande de kisate ni kinemu. Ya chesho murabi. Murabi kira. Urabu urugando olimbi nende jabrania. Omuchale ya imi ya kube nanga. Na imboru yimba. Tebiliza nezisituka neziimira mtu wezi. Nenanga na yubako na tamblanga imbo rimba nenanga yukuba yuka. Ndieno Uganda. Na ye vile vya. Vya ntuka po. Yokenda vikile mkama wa Yesu Kristo. Chichi kieni. Kakati yao. Deda uwe tugenda. Kakisite kisera tina atuka. Kasitamu soke na uwe mwe. Kaniba kia. Anyway, kwa ngamba sika sika kunda baba njoo gele njoo kabo gele njoo agora boy, yake mpolo kumambire ya winter da, yuko agati, tacha zita, kule agasaja burgana, nami sija jenga wala ni mchigambi, yuo banga tuli mchiga, tu kilibu, chichaje sabato taka kujua, tu, ukisera chitose, tu inuni dizena kwa inuni mpuka mafu, yake kutoa sisi. Ujaba ganda bako kujoge ya kusikini. Kumbanga chiko. Kuhuja za wiza kusoma. Kuzibanga chogele kuna bisa. Kuhuja umaze. Tusome kumuchi. Bisa. Tusome mjeremia. Tulimbuwele za wama. Tusome kukuni. Na banana kwa natinu kumoge ya koka ganda bako. Pako kumba baani baani. Na yuko kukeno kula kutuza kumoge ya koka geno kuli yango msangu. Wali wadu njini wadu yasoma ni mpulianga waga rumuka. Yakobo ya wani ya nipa uwa Yakobo. Ti Elia ya limu ntunga. Kwa soma wadu njini yu. Chichiki haba kugamba. There is a message being proclaimed. Rumbe kwe. Elia na ya limu ntunga kwe. Na ya soma kusaba kino nchukwale kwa. What have you done? That's what it means. Huli. Ya limu ntunga. Na ya Elia. Nungu. Na ya kinu mabali ba ntunga. Zawadi wadu sima tuka nendoza ni nana. Nini wa sabu, abatuma. Kama katonda kujamba, hila hila bache katikanda wadu mkolele. Baga mani wanonga chaina chafuzira katonda muama. Na uo ugana mwari mwo kufuba. Ejidupu chini mwari mwiki. Mwari mwo kwe wayo. Mwari mwo kufuba. Uga mba ya mantuka nge. Chori ya bada mantuka nge. Kina wajena nasilo na kumunana kusosi. Mnisimu na ajigoba ku. Nenga nungo kuna mwada mwari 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 Nesu sababu sabina wene kusengu kane kugena. Sawa katona, bakatona bomu chitungu nebafuruka nebakena. Uli. Uru kande ili sababu mwema. Bamla ulebi nabati gira nchari kumwe kwa katona. Veli kone wa mkantu yambe kusonga ya amazi. Amazi wano sabu katutawanya. Amazi gawa no mafu. Na gama tumundetu la kasumbi no mwenyo. Haa, omusajoyo. Nebamletu na wako la mungeri. Eyomu oyo. Na gama tikuwa amazi. Humbulu doona kuruwa leno. Baku nyo inga ku. Uli. Nechini chikulikuwa. Gotu keye ikani ata mumani. Nelisa. Mutamani wa safari. Tweji ya tukulia. Baku budi nelisa.
agamaze okuganywa gwe Elisa katonda we Elisa yakole kyengeriye ntunapa ngalu ekizimu kyali kizinga kyawo kye ai patuke weyakwate nkumbi nasi omukono gwa jone negubera nga gusaba okwakona nekuteeka ensigo munanka ekizinga nekibala emmere abantu bali banatenda nekusenguka ku kizinga nensigi kyabala mmere ensigo omukono gwa jone awaliko omukono waguru ogwaku nanga omukono ogusaba negubera waguru guno nekuteeka ensigo nazika ngaasaba oli kalinga ngoli yayibira nasaba mu lusuku twalinga mu kisa tetwali kikoli kimama twali tulidde ku lyengedde tugayunja matovu tubange erikulawo lye babba omusajja n'ayimira mu kitooke kya bogwe n'abonera omukono waguru n'asaba ngatumuliza emitu yonna kubanga omuzaana ono ayogedde n'agamba titayinza kulya ku lyengedde olw'okuba kyakye yasimba akigabana n'ababbi n'okuboona ku lwalulayi mukama katonda omuliza emitu yonna omukyala ono ayunje ng'amatovu ageyiza okugajja mu lusuku lwe luno owulire ekyokugabba kikomye ekigambo ekyo kyasigala mu kitooke kya bogwe yakyakuma omubbi gwalina ku lumukyakwata omubbire bu abadde ng'agabba ne bamutuleetera ntumuwa ekibonezo kyakunyuma lusuku lwonna yalima bulungi ng'alima olulwe tatubadde tugalya ffenna lulime ate olime bulungi yalima bulungi omukazi oli yalima bulungi bani simanyi kiki ekyali kimubbisa omukazi olwo ngaate yali alima bulungi yazidimyagage okuva olufe nga tutwegendebwe n'enkota y'ettooke eyasiza ku kkubo ng'eri ku kkubo weetu omuyita ng'eri awo walabika wona ng'ekula ng'ekula ne mugijjayo nga yakula aga abantu babuza olusuku baatuteekako ki tebiko omusirikale akuma naye nga tebakyatubba yingiramu ekigambo kiri mu kitooke kya bogwe yaawe kikuteeza wekimametoko ojja kulaba n'abasajja ne bogera nga omusajja yasaba n'asabira olusuku nga buli woluganda ajja omuwaka obujulizi emmere gyoba omusajja yasaba yes omuntu n'afuna identity ogamba ono yasaba emmere ne batagibba tiye naye tuli leero kwanjibasaba leka enkoko y'owooluganda bagambe tunasabira enkoko z'owooluganda nikyo waliko kintu kyonakyo omwana wa katonda yabeeranga mukisa nga si kikolimo era bwewatuukanga mu kitundu ng'omukisa guzze naye mujja mu lukuŋŋaana bagamba nti guli yajjidde eki oli ogenda okutuuka mu lukuŋŋaana nga buli bonna ab'oluganda bamanyi okutambulako okubi akawalako tekatambula bulungi oluganda yatambula bubi oluganda yatambula ati nowe obujuliza banda nga obujuliza awadde lwaki oyo balokokamu nti abeere bazibaali tuli mu linnya ga mukama waffe Yesu Kristo leero kitaffe ekisa ekindi atuyambe newankubadde nange ndinga jaba naye leero omuyiza emiti yonna alabikireko mu ffe tulabikire mu mirimu gye tukola tulabikire mu mirimu gye tukola kyowooluganda oli yayimba oluyimba abantu ne bajula omwoyo kyowooluganda oli yali ayimidde eyawa obujulizi abantu bajula omwoyo kyowooluganda oli yasoma olunyiri lumu bwati abalwadde bonna abaali mu kkanisa ne basituka nti yasoma olunyiriri omulema n'asitukira ku ki ku lunyiriri olenja wandisomye ku bazira ba Dawudi abasajja bali 37 buli naye buli omu waliwo kye yakola ekyamuweesa erinnya ntio yaserengeta bigira ebyawuyita natta empologoma omulala yagenda na muggo n'akola kino omulala yagira bwati ne bwati owulire nga mu Isirayiri ebyo bye bibamanyisa nobwotambula okutambuzaempologoma mubunya omusajja awesiobwerigizeti ngamba lino lize ku lefuti sigamba oli owa lefuti yaruga empologoma naga nti ate kali okalaba kakampiipi akakalaba nti abantubameka mumpi kinoonoli muda namba laba oli omumpi oli omulaba omumpi oenviiri enyingi nti oyagira okuba ekituli mubafirisuti nagenda asena amazzi beba baleta Dawudi amazzi abantu webalabikira mu mirimu gyabwe mukama katonda gyeyabakozesa owulire without works no identity
No identity will never be identified. Never know about a shooting of a Mukunga and Roma shooting with George Speta, Mojoji Roka, Momoram was inspector. Inspector of a Bible with him was supervisor. Mokama at Yande, one under Jesua, to recommend Ravikira, Mika, to recommend Ravikira, no always gamble, and I never go food then that the very query. Go Uganda. But I never come near a computer. By the name of Kanisa. I can't say that. Baganda bafa batutegeerenga kwekyo. Batutegeerenga kwekyo. Mujide. Si w'Oluganda wetu, ye w'Oluganda eyayimira n'abuulira n'olukuka 13. Yes. Nti oyo ye w'Oluganda eyasabira omuzibe w'amaaso n'azibula. Oyo ye w'Oluganda eyawonya omugenge. Era n'Oluganda n'omugenge gwe yawonya, ne wali w'Oluganda. Guaimi of war, who is waiting, Narimo gang. I don't command his Angaro gang. Nanya Huko, the young Kamar. The Jaguar is Sayo. In that year, we did a single woundy. The relation of Gambu Yavaganda was from Kamaka to the Aposisa. The Aposisa. Man is that young from Sango Matino. It may cut Naya tails and Kama, cut in that day. Only Kara Uganda to be guided to direct them. I'm going to go to the house. Gabri muntu ajawa kamufungira amazi obuna kumba amazi obwecho kirabo kimu kama wafe cho mfungi wa amazi oganda josaga kuma mwiliyo kase ngamwewe mutukolaji mchwa mkira oganda ima kuwe chile vu oganda nga ile chile ngumu mwole mkira no. I'm going to be a little bit of a Mwewe mwalabikira. Nejo soli ki mungiri ye. Oli mtume? Nede. Wena? Nede. Gwe mbulizi? Nede. Gwe msumba? Nede. Nebolo kwa waganti? Roliani. Waganti wa mkumi wama. Kari emitwe mingi ni nze zipola. Roliani. And then this is this is Ogambo ni umana isa ni alia kipusi. Mubajuma. Oyo wei komando. Kali yaka jira kugari inga kata deko masiki. Bulichisera kumudara wa brother Emma. Customer hawe inyo. Anona Rolex. Hali. Yewa gama tine mpuko li alia nasomo uyeriri. Kwa waka ala mazida. Mutu kwa uyeriri. Gundu bara kile yasomeda ngatuli nguwe
namara nabika ku bible nageza mukasawo kayi nageza kutwata tekateka yasoma olunyiriri lwali mu zabuli nga lugamba nti simanya akola kina kiti abo bombi naka omuka gubasinga okuzitowasyo yasoma olunyiriri lwamaokusoma olunyiriri linga olunyiriri lwali lupya eri muntu ekirenze ekyo kyali kizibu nnyo soma olunyiriri lwenatwa nazi kadebula ne kabuuza ekibuuzo nti mpe olina kiki ekitwiga linga olukungaana tukole obukungaana I was able to get a little bit of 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 a little b
mateka wabula obutuukirivu obuliwo olw'okukkiriza Kristo obuva eri Katonda mu kukkiriza yoke mutegeere ye n'obuyinza obw'okuzuukira kwe n'okussa ekimu okw'ebibonoobono byo nga mufaana ne mu kufa kwe era naye batamutte nga mukama waffe baatemula omutemule ne Pawulo baatemula mutemule ekigambo yakyesabira nga mufaanana ne mu kufa kwe yasooma bigawandiika ekigambo n'agamba nti nga mukama waffe bwe yeewaayo ku lwaffe naffe kyetulwanira okwewaayo ku ki Pawulo yayogera mu Bagalatiya nti Bagalatiya alowooza mayogero bakozesa mu Bagalatiya kimanyi nti njeewaayo n'agamba nti okusinga ennyo manyi nti ndiweebwayo ku lw'abooluganda. Abasajja ab'oluganda leero tusabe Mukama Katonda waffe atuyambe tubeere bakozi ba mirimu mu Mukama waffe Yesu Kristo nga mwetuba tukola ki mwetuba tulabikira. Okwenyumiriza kwaffe kubeere Mukama waffe Yesu Kristo omwo mwetuba tufuna identity card yaffe tuwulidde ng'oyaga okutwa identifying obulungi ng'okututegeera obulungi otutegeerera mu Kristo tubeere nga Mukama waffe Yesu Kristo twe mwetutegeererwa. Edda omulokole we yabeeranga mu kitundu nga baakutegedde dda nti mulokole nayenze kunnamulanda kuno n'obuzalo nga nti tugerewa mwana musoko w'omulokole musoko w'omulokole tamanyiddwako muzaalo guno tusuubulira amangire munnamulanda tebakumanyi gwegwati mulokole ngafugole tetumanyi nga nti mulokole nayenze omanyi kyabamanya kuno ze bamanyi nti ndi mulangira era bagamba nti wali owampe w'omulangira mani yabagamba nti ndi mulangira wali ow'omulangira oluusi bwe nalabika nanga siziko omanyi abalangira tebaziika wali ow'omulangira oba alaba ki kuba kiki ekyanfuula omulangira oba obulangira bwe bwogera bwa mwoyo oba bwaki nayenze olubaŋŋama ow'omulangira owulidde kakati bwe nagwayo n'ekyo ne kibula wano nobeera nga tebakyayita obayitawo w'omukyotala w'omukyotala wano nsonga talina amaka talina kikubono wa mukyotala era bagamba oyeba oyeba w'omukyotala kasajja ke nawo tekamanyiddwa nakyo kinyamba oli ayagaledde omutego ku babba w'omukyotala nkuyitako awo muneŋŋenda ne kubanga araba omukyotala alowooza nti omusajja ali kubanga naye waalinnya wa kitalo naye nga si kyekyo oboolyawo n'omugo gwezo nenkuyitako olowooza ajja kujja ng'avuga bbeezi ng'atambuza bige mu nyingirina kale abasajja avuga sege joke ndabikire mu ye bwe mba nfaanana mu buli ngeri yonna njagala mmutegeere wulide waakiri omanyibwe nga omanyibwa nti obooluganda yategeera Kristo nadde ne mukati oyo yategeera Mukama waffe. Waliwo omusajja ali mu ndagaano enkadde Kabaka Dawudi yategeera Mukama yategeera ekisanya Katonda n'ayitiriza era ekyo ne kimuwanga okwenenya nga kimuwa essuubi okwenenya alaga nti kangwe mu maaso ga Mukama Katonda nti kubanga ye Katonda alina okusonyiwa okungi ennyo n'okusaasira okungi ennyo baagala n'akumuliza nti leero ofudde ekibi ky'obweze kyasaakalalego nti nva nakamyenego naye bw'oba nga wategeera Katonda nga bwali omukamba era olwonoona emisinde gy'odduka miti ebiziibu bakunoonya bunoonya oli budda wa ati ndi eno otuuse otya ndimpulidde eddoboozi yo neneekweka kubanga mbadde bwereere yebyo nti bwe beekweka ennyo teyabazuula
Wa pastor. Kibikira mu kyamuntu.
kala musajja mu Luganda omuntu asobolere era okusanyukira mu mirimu gye Katonda gye yamuwa Mukama waffe olw'oku olabikiremu ekyo Mukama Katonda gye yakuteekamu olw'oku obeere mukisa mu kkanisa owulidde nga mu ekyo mw'olabikira Mukama mwakuweera omukisa nga ne baganda bo tebakuweera omukisa twalina ow'oluganda na Mukama yamufukako omwoyo gw'okuvumula ebirooto era nga ya walabira ku b'oluganda buli alina ekirooto kye ng'agenda atuula wamu naye ng'oyo ekyo ab'oluganda kye bamunogako waliwo omulala kale ng'ateye mulosi wa birooto ninaabira ng'amanyiddwa bwati twalina ow'oluganda enjiri eteganya ng'aliko omwoyo gw'obunnabbi naye ng'ayinza n'okumala omwaka nga talagudde leero owulira ati kanisa bw'ayogera Mukama ng'obuzibubuzi abantu bagenda kufa natalagulangako kirungi natulagulira kajjansi omusajja n'afa ne tuzinga omulambo gw'oluganda Katumba nga ye yagenze edde alinnya kitrayini alina wala atuusa ejjinja tetulina mufu yalinga mufumbire nga mukadde wa kanisa era nga bwe yakawunga naye kakati mbonabona abaaliwo abangi towulidde bwenjogere ku zeppani yangireetega kubanga yalabikira bule yali zeppaniyo bamitanga Yerusaliya ngireeteganya kubanga ate zeppaniya kutwalina yaliwo aviiri nyingi bamitanga zeppaniya mutaasa ye yali bizinesi man ng'ayagala okutandika bizinesi baakulungutana nnyo bagule ebbaasi basuubule amaseffuliya okuva e Tanzania bikibiki ng'oyo kyamanyiddwa alimu buli kiseera abeera n'ebipapula bingi ekyo bizinesi bwe mungiri muno banoonyamu bizinesi ooluganda sande olina lugala naye abeegezeeko bagenda kugula bbaasi baakola bati Mukama n'ayolesa tewulooli n'amugamba nti abo kye bagezaako okukola tekigenda kutuukirira kifuwe fufu Mukama n'agamba tewulooli bali na lugala naye tekigenda kutuukirira basobola okuteeseza kajjansi nga mbalaba banyonyi buli si ezisuubula amasefuliya e Tanzania bizinesi mungiri ebitaala naye zeppaniya nze kwe namumanyira siina kirala kyamuyo kye nemumanyidde ne zeppaniya nempiirize nungi zeppaniya mutaala ng'alina wa bakumanyidde ku kisaala bakumanyire ku kimunange biza nimunyerera mukama waffe Yesu Kristo wabeerewo mwe tuyinza okulabika tulyoke twabikire mu ye tendabikira mu ye ng'omubuulizi ndabikira mu ye ng'omuyambi mu kanisa ya Kristo owulidde dokasi yetabbisa yategeere kikola okugaba kwe kyaba mu maneeko owulidde omusajja ow'oluganda Simooni omuwazi w'amaliba oba kyama ki ekyali naye Peetero tava mu nyumba ya waluganda ono gyafuna emirembe mu nyumba y'owoluganda gyafunira okwolesebwa kiki ekyali mu woluganda kireka owoluganda oyo maka gaabwe baali basabi nga Mukama abeeyabiza tavayo olugira ng'agitako eyoopaawo owulire eriyo owooluganda nga Mukama yakuwa ng'amaka ago gali mu kisa nga buli ajjawo awulira emirembe buli ajjawo tayagala kugenda ekyo nikyo kikulu leero osinga n'omulala nga mugagga alina ebintu byonna byona biyitibwe bungi naye ng'owooluganda teri bagenda wuuli ng'ate tabagoba naye buli asula ye ntatadda tuka kyo kiki waliwo yagamba nti nasuze mu nyumba y'oluganda gundi banjalidde bulungi mu kisenge essuuka n'ebifaliso byabadde bya bbeeyi ti naye ekizikiza kyakutte ng'ekizikiza ekiri mu maka gali kiti aga nasuze ekulunguta n'owooluganda ate akakyala kukaaliko omwoyo gw'obunnabbi bwe kaba kagambye ekintu ekitabo kyagiranga nekyakamu bwekibi nga kalaba kaka nkinzikiza emaka g'oluganda gundi nanyingi naye ng'obugaga obulya naye ng'enzikiza naye ng'oyinza okwesiŋŋaana gwolina kasiisira naye ng'ab'oluganda beenyiga mu kasiisira awo omuntu w'asulawo awulira ki emirembe ekyo nakyo nokyebaliza mu maaso ga Mukama Katonda ka olw'okuba emirembe giri mu nyumba eyo ogenda okulanga abaana b'emirembe bajja mu nyumba eyo ate baba bagenda emirembe gyabwe gisigala awo awamu omwana n'obeera ne sitoko y'emirembe epafuroditi omunnange yanoonyanga pawulo n'okutuukiriza ebyabulanga ku pawulo kirabo kya buyambi naye tewali akubuulira oba yabijjanga wa ate talina waluganda gwe yamenya awulire ekanzu y'oluganda bw'eba eyubisa alabirawo ngu epafuroditi engiriwulika engatto ziba zikaddi alabirawo ngu epafuroditi oba yakolanga atya
asabenga katonda atamera atakayu kila bamusaba era mukama katonda naye amango mtu wengenge kati yewe nabye tugula ko lero tata betugenda kumabivinga kusaba nokwegalira ayi mukama nkwegalirije tata lero betukusaba otuwe byengenge tata tulabikire mugwe okusinga okulabikira mukigezira olukyoke tusanyukire nga mu mirimu tata wekiseki kyongoledde mufe nga twebaza katonda kale kabonda kutulaga nti tulibesigwa kubanga basima okutambulira mafe ku nkomero y'emirembe gye nkwebaza olw'okuyimira nange mu linnya ly'omwana wa Yesu Kristo omukozi waffe amen. Mu kiseera kino tusooke tugende ku mavivi Yemukama, wabakama, Yesu Kristo, yasukira, uwabuye mukama. Alleluia, buliru, tulini kalera, tuliniti, Yesu. Mokama, wabakama, Yesu Kristo, yazukira, mubavuye mokama, Alleluia, bulinu, lulimi, ora, tulingati, Yesu, yemu. Kabaka, Yesu Kristo, Yesu kila mubafuye kabaka, Alleluia, buliru, lulimi, kalirwa, tulingati, Yesu, yeka. Yesu Kristo Yesu kila mubafuga Alleluia Alleluia bulilu lulimi kalelwa tulenti Yesu yemu kama Waliwo obwavu taata w'ekiseke
kinyinga kizikiza kye kimuleeta ayi Mukama abantu bonna babeera nga tebalina wadde ekigambo eky'okuwaayo ng'obujulizi newankubadde ekigambo eky'okuzimba taata omutukuvu so tebalina kukolesebwa so tebalina kubikulula so tebalina luyimba so tebalina biyiye eby'omwoyo so tebalina kuyigiriza so tebalina bunabbi ayi Mukama Katonda omuzi ebintu olina ebitusaawo okubaawo taata Mukama kano kabadde kamunolo ka bugayaavu akalaga nti ekkanisa eyo ngayaavu kubanga omugaya bunaku olw'amakungula talina kyakungula taata otuwa okukola emirimu ennyo taata ng'emulembe gwa Swatira baganda baffe baali bakozi ba mulimu kyebava basobola taata w'ekisa ekijja okulwanyisa ekizikiza ekyamala emyaka egiwera 9 kyebakwegayira taata omutukuvu taata Mukama otuweerera ekisa taata tulabikire mu ggwe Mukama waffe bw'onoosima okulabikira mu ffe ekigambo kyo kiroke kikutire kiwagamba nti wemuba mu nze nange mumwe kaakano musabenga kati olw'okusaba kaffe awe kutuukirira ayi Mukama Katonda omuzi ebityona kubanga bonna baabatizibwa okuyingiramu Yesu Kristo baayambala Kristo omulamu taata nkwegayiridde tuleme kubeera bagayaavu otwereero tulabikire mu ggwe ayi Mukama abakama tulyoke twenyumirize olw'emirimu taata ow'ekisa ekingi gy'oba okoledde mu ffe ayi Mukama Katonda ffe ne baganda baffe batumanyire mu ekyo okusinga otutumanyira mu birala tutanga ow'ekisa ekingi Mukama ebitali ng'ebyokuyigiriza kwe twaweebwa era bitafaana taata ow'ekisa ekingi nga ggwe kwe tujja erinnya era kubanga tuli bantu abatumiddwa erinnya lyo ayi Mukama abakama omukazi ayitibwa linnya lya bbaawe naye naffe taata ow'ekisa ekingi tuteekwa okubeera Mukama Katonda wange n'ekyo ekiraga era ekikakasa nti Kristo yogerera mu ffe ti Kristo okolera mu ffe Mukama ne bannaggwanga balyoke balabe ekyo batunulye bamanye nti kanisa kubanga kigambo kyo kigamba nti ebyamagero n'obubonero ne bikolebwa nga mu mikono gy'abatume mu nnaku ziri taata ow'ekisa ekingi nti n'omu abantu ababi ne batananga ng'okwegatta na kabiina ako kubanga Mukama wali wakati mu ko naye leero kiki ekiraga nti oli wakati mu ffe Mukama Katonda omukono gwo teguyimpa wadde ne gutasobola kuleeta bulokozi wakati mu ffe naye obutali butuukirivu bwaffe bwe bwawukanyiza ffe naawe ayi Mukama kubanga watugamba nti otambula mu mpendeezi obutukuvu n'obutuukirivu naye ate ensonga y'obutukuvu n'obutuukirivu tujeebalama naye ne twagala twekibwa erinnya lyo kyemankwegayira ayi kitaffe Mukama leero tulina okufaanana bwe tutyo kubanga twekubye mu kifuba ne tujja gy'oli naawe Mukama otusembeze otukkirize ayi Mukama taatumize ebitono otulongoose ng'abaana bwe waawe twambadde omubiri guno Mukama naye otuwa amaanyi okusobola okuwangula omubiri n'okwegomba kwago webaza n'olw'ekiseera kino taata omutukuvu olukuŋŋaana luno Mukama nga bukyagenda mu maaso ebigenda okulya taata ow'ekisa ekingi Mukama era bimanyiddwa ggwe taata omutukuvu tetuyinza kubitegeera okuggyako ngo mutubikulidde naye okkirize taata omize ebityona yongere taata okusembeza baganda bange mu kaseera kano akasigaddeyo tulabe kiki taata ky'osiima kubanga ekigambo ky'ono oba otuwadde Mukama ng'olukuŋŋaana lwonna bwe lunaaba eyokomerero olunaku tyoke tugende n'eyo tutambulye manja emmere eyo ate okukeesa obudde weebale olwabwe ekigambo nkusaba bwe tuva mu kifo kino bwe tunaabanga tugenza okukuwummula ng'ekiseera eky'okugala olukuŋŋaana lutuuse otuwa okuwummuluka olungi Mukama baddayimooni balimu okulwanagana naffe mu kiro kubanga waliwo empaka mu busiisira mu Mukama omukono gwo gwakana n'omulabe taata omize ebityona bwe waawe tukwebaza olwabwe ekigambo kubanga gulwana gw'osinga kubanga taata ow'ekisa ekingi ekigambo kyo kyatugamba Mukama waffe Yesu Kristo musajja wa ntalo Mukama Katonda omize ebityona owe baganda bange omukisa taata obwedda abatudde Mukama ne bagumiikiriza ne batega amatu okumpulira nange nzaani ayi Mukama Katonda omuzi ebityona kubanga saagadde okwogera ebyamagezi gange naye Mukama Katonda affe omutukuvu oba mu kubikulirwa okutono oba mu bunafu naye taata nkwegayiridde ekigambo kye njogedde mu baddu bo okibikula okusinga ne mukutegeeza kwange ab'oluganda bategeere kiki Mukama taata ow'ekisa ekingi ky'obadde olafuba na muffe okututegeeza kaakano kubanga tetulina linnya ate tuli bantu abatumiddwa erinnya lyo naye bwe tunaabeera mu ggwe taata ne tugonda naawe taata omutukuvu n'otuwa emigabo gyaffe tulyoke tuyitibwe ng'emirimu gyaffe bwe giri kwebaza ayi Mukama Katonda olw'ekiseera kino mu linnya ly'omwana we Yesu Kristo omulokozi waffe amen. Muddeemu amaanyi ab'oluganda kubanga tetwakamala wano ssaawa nnyingi nga bwe mulowooza mumanyi essaawa ze twajjiddemu wano saa mmeka? Saa kitundu. Okunga nukutanisa saa msambu kitundu. Kati zikenda mwena saa mmeka? Kumbu. Kaya tuwa nukutu. Kituwa anga denyo, kisusi. Ya tuwa rama ni nyalamu kama Yesu Kristo. Kaya tuwa nukutu kukumikiriza. Mwena mwena kuroweze vitanda vya mwena.
Our experience when we are in school during that time, no. Bible ya gama tumutukuzenga masia. Mitima jamu, si mitima jafe. Yoka nene mbikogwa, jafe. Tukubanga echigambo chetu tunayogera angata. Obamu fumbiro, obamu rugudu, obamu kisengi. Obamu rugudu mbija lia yigiza na gama tewe unu. Obamu rugudu manji ya mbudemza ala vana alimu. Nimukazi wa alimu chifuwa chuo, mwini mugea wa Uganda. Yeah, but it's a wonderful one.